Tujja kumanja kambawe. Ebibe bya cash. Sagara kuanga bitexi. Bobby Wine, Bebe Cool, Dr. Jose Chameleone, Ronald Mayinja, Catherine Kusasira, Jennifer Furufiga, DJ Michael, Big Eye, Sipapa, Brian White, Bonna, bayimiriddewo ku ssente ya President Museveni, bayimiriddewo ku ssente ya State House, era bonna bayimiriddewo ku ssente ya muwi wa musolo. Edi Mizayo agataliko sino wazukuluma. Bobby Wine n'abawagizi be banaayimirira ku ki okuvunaana bannayuganda oba abaselebrities abalala be bagamba nti bayimiriddewo ku ssente za State House oba ku ssente za muwi wa musolo, nga ye Bobby Wine yakuba engalo n'akuba akaluulu n'okuzina n'azina ng'omusajja gw'amanyi obulungi Sipapa, nga Sipapa ayimiriddewo ku ssente za State House za muwi wa musolo, nga ne Paliyamenti ennamba Bobby Wine mwakiika baateesa ku Sipapa bamuwe obuwumbi 5, era nga Bobby Wine amanyi nti omusajja Sipapa baamuleeta amumaleko oba amulwanyise oba atoole ku buwagizi bwe bwalina mu kibuga. Bobby Wine anaayimirira atya ku magulu ge okunenya baselebrities n'abayimbi abalala nti ssente ezibayimirizaawo za muwi wa musolo? Singa nange nazaala omwana alina obwongongo bwa Edi Muzaaya omuva agataliko sino nange nandyesumyeko. Zeno Edi Muzaaya ngamba bwe nti nti Bobby Wine yabadde akimanyi bulungi nti Sipapa era agenda kujja ku mukolo ogwo kubanga bamuwa invitation. Ng'ani amuyita? Chairman Nyanzi. Chairman Nyanzi ye mukulu wa Bobby Wine era y'omu ku abo abakulira ekisinde kya People Power. Kati Edi Muzaaya n'abantu abalala abatonotono abategeera onuba matizo otya nti Bobby Wine bw'abeera ng'asobola okuyimuka n'akuba engalo n'akuba akaluulu n'okuzina n'azina ng'ate amanyi ssente ze bamuleetedde ezigenda okuyimirizaawo embaga ya muganda we ssente za muwi wa musolo, kaakati banaatandika bati okugamba nti bannayuganda oba nti State House ekola bubi okuwa ssente abantu abamu. Ng'ate naye Bobby Wine ssente azireceivinze ezaavudde mu State House. Era Bobby Wine anaamatiza ati ensi nti State House si yatumye oba si yatuma Sipapa okuleeta ssente ezo okuzireetera Bobby Wine oba okuzireetera muganda wa Bobby Wine basobole okuyimirizaawo embaga. Era kati bannayuganda abatonotono banavo ne bagamba nti Bobby Wine ne famire ye bayimiriddewo ku ssente za muwi wa musolo. Bobby Wine anaawakana atya ng'ate ssente ezamuwasiriza embaga oba ezimu ku ezo ezawasiriza muganda w'embaga zaava mu State House, nga State House teyina kuuma kakuba ssente wabula ezo ssente za muwi wa musolo. Ekintu ekyo kibeera kifaanaganako nga Bobby Wine gwe bakutte ssente ne bamuwa directly kubanga Chairman Nyanzi nze nali simumanyi namutegeera lwa Bobby Wine. Era Sipapa teyagenze ku mukolo ogwo ng'agenzeeko lwa Chairman Nyanzi, yagenzeeko olw'okubanga Bobby Wine mukwano gwe. Bannayuganda njagala tutunuulire omukolo ogwo gwabaddeko Abitex. Abitex ssente ezimuyimirizaawo ezimuliisa ziva mu State House, era ne Abitex n'akwata ssente bulungi nnyo n'awaayo ku mukolo, era naye ne bamukubira enduulu ne bamukubira emizira. Kati njagala mbuuze Bobby Wine ne Ronald Mayinja enjawulo eri ludda wa ng'ate bonna bayimiriddewo ku ssente za State House? Bobby Wine ne Bebe Cool enjawulo eri ludda wa nti Bebe Cool ayimiriddewo ku ssente za muwi wa musolo ne Bobby Wine famire ye bamuwasiriza omukazi kaakati enjawulo eri ludda wa wakati wa Bobby Wine ne Dr. Jose Chameleone? Nti Dr. Jose Chameleone famire ye bagitwala mu America nga State House yegitwala oba President Museveni, kati Bobby Wine baba wasiriza omukazi? Bannayuganda omuntu ne wabanga akutte 5,000 eza Uganda
abeera akuwasiriza omukazi. Yensonga lwaki era bobeera nga omuntu ategeera kugamba twakuwasiriza omukazi ne bwaba yakuwa nnusu lukumi. Ekitegeeza State House ye yawasiriza muganda wa Bobi Wine omukazi. Aho wembuuliza nti ekyo sirogane ebadde eyitingana nti sente z'omuwi w'omusolo bakusaasira bazimazeewo babebe kuru simanyi ba DJ Michael bafulufiga. Kaakati munaddamu okukyogera Bobi Wine muyiye ekintu ekirala nti People Power Bobi Wine ogitunze miliyoni bbiri oba nnya ze baakuwadde ku contribution okuva mu State House. I tell you lwaki? Kubanga Bobi Wine okay si papa ne bandibadde bamuyise ku mukolo ogwo, katugambe bamuyise nga Bobi Wine tamanyi. Bobi Wine bwe yalabye si papa ngajja tuwandiimuse kukuba nduulu kuzina wena wena n'obeera musanyufu kuba omanyi sente si papa zaaleese zamuyi wa musolo. Bobi Wine njagala ojjukire bwe twali bwe mwali mu Parliament oba bwe twali mu session eri ey'okugikwatako baakuteera sente ku akawunti n'okeera ku makya n'ozizzaayo kuba wamanya sente ezo gye zivudde zamuyi wa musolo ate tezizze mu makubo matoofu n'okwata sente n'ozizza gye zaava. Bobi Wine buli muntu yakuwagira, nange kennyini nekkubira emizira. Ne kaakati Bobi Wine bw'obeera nga wasobodde okukwata sente ezo zikole omukolo gw'abaabawo, abantu abatategeera oba abataalya mmere bulungi bajja kugamba nti ogwo omukolo gwabadde gwa Chairman Nyanzi si gwa Bobi Wine. Chairman Nyanzi akola ngaani eri Bobi Wine? Chairman Nyanzi akola ngaani eri People Power? Era Bobi Wine bw'abeera nga yabaddewo ku mukolo ogwo nga chief contributor w'omukolo, ekitegeeza Bobi Wine yabaddewo nga yalina okuwera okaminga abagenyi bonna be basuubira abagenda okukola contribution omukolo gwabwe gugende maaso era ekintu ekyo yakikoze bulungi. Njagala bannayuganda tuddeko emabega, omusajja si papa mu campaigns ezaleeta oba ezatwala Bobi Wine mu Parliament, si papa yakwata ebyuma bye bayita public address n'aliwa Bobi Wine n'amuwerako emmotoka ng'ejjudde amafuta nga kuliko ne generator enywa amafuta nga kuliko ne DJ n'abaana abalabirira ebyuma. Njagala mukitegeere bulungi, ekitegeeza nti si papa okujja ku mbaga eyo baamuyise. Saagala mulowooza nti yabadde kyereeta kuba si buli muntu yenna yazzaawo baamuwadde akazindaalo oba nti yakontributinze. Kitegeeza nti abaayise si papa ng'ate bamanyi nti nno sente ezimuyimirizzaawo sente zasaasaanya mu Kampala zamuyi wa musolo baamuyise bamanyi nti nabo baagala sente zamuyi wa musolo. Ekyo njagala mukitegeere. Era wembuliza bannayuganda nti nzijukira ennaku ezo mwagamba Eddie Mezaya yali ayapinga kwegamba nga yenna aboyaana ayagala kusisinkana Pulezidenti Museveni. Good. Ne mungamba mbonno I was a hypocrite. Wembuliza inze yali ayagala okusisinkana Pulezidenti Museveni nga temumanyi na kye nali njagala kumugamba ne Bobi Wine eyakutte sente ezaavudde mu State House oba Chairman Nyanzi muganda wa Bobi Wine eyakutte sente ezaavudde mu State House ani musobya? Nti inze okusisinkana Pulezidenti Museveni singa namusisinkana nali ngenda mugamba ki? Tewali akimanyi. Naye bano baakutte sente, sente ezo nga zeezimu ne kusaasira ze yafuna ne Ronald Mayinja ze yafuna ne Bebe Kuru zaafuna Jennifer Fulufiga zaafuna oba abalala bonna ze bafuna. Kitegeeza ki? Nti omusango ogw'okukozesa obubi sente z'omuwi w'omusolo gutuukirira nga abantu abatava mu famire ya Bobi Wine be bazifunye oba n'abantu abava mu famire ya Bobi Wine be bazifuna era gubeera musango. Njagala mbuuze, njagala bamu aba People Power kye mwagala okuŋŋamba nti sente ezo zaffe tuzirye ey'enjogera erina kujja ng'aba famire ya Bobi Wine be bafunye sente ezo z'omuwi w'omusolo oba eyina okubeerawo ku bannayuganda bonna. Bw'ebeera ng'eyina okubeerawo, musango ki Bebe Cool gwe yakola oba musango ki Catherine Kusasira gw'akoze oba si papa oba Brian White
okubera nga bali descent eza state house oba ba Jennifer Forofiga kiba kitegeeza nti tuleme kusosola bwe tubera nga tugamba nti descent ya muwa musolo sente yagenze ewa Bobi Wine mu family ya Bobi Wine zabadde teziva walala kubanga state house teina kuuma kakuba sente njagala bana Uganda mutegere bulungi nti sagala muwoze nti kulokubanga Bobi Wine simanyi tumuwagala nnyo muyimbi superstar ate yakulembedde people power nti tetuina kwogera ku nsobize nedda ekyo kiba kitegeeza nti Bobi Wine yeefaako yekka kiba kitegeeza Bobi Wine yeefaako ye na famire ye kubanga famire ya Bobi Wine yandibadde kyakulabirako I tell you nti sente zivudde mu state house tezirina kuyingira mu famire yaffe bannayuganda twali badde tugamba nti famire ya Bobi Wine nga it is headed by Bobi Wine nti eri patriotic ku nsonga eziruma bannayuganda ne bwe biranga sente zivudde mu state house ne ziyingira mu famire ya Bobi Wine ne baziwero kaminga Bobi Wine yenyini omukulembeze w'ekisinde n'akuba engalo n'akuba enduulu n'azina amazina ne speech n'awa nga yeebaza omugagga sepapa sente ng'azijja mu state house nga sente zamuyiwa musolo awabeerawo ekibuuzo mbabuulira amazima kyentegeeza nti Bobi Wine tobeera hypocrite nnamba emu bw'obeera ng'oli mu kunenya nti abantu bakozesa bubi sente z'omuyiwa omusolo naye weenenyezeemu oba Bobi Wine bw'obeera nga wasobola okukwata sente nnyingi ze baali bakuteeredde ku akawunti n'ozizzaayo mu kiseera kya kisimanyi okukwata ku constitution togikwatako wali badde Bobi Wine otulazeeko sipapa najja okukontributinga okuleeta omugole wammwe mu nju n'omugoba oba famire yammwe n'emugoba ekintu ekyo kyandibadde kikoze amawulire mangi nga Bobi Wine bwe wakwata sente ziri n'ozizzaayo ne bw'obeera nga wakwata sente ziri n'ozizzaayo zino nga wazikutte wabadde oba bwe wali otusiba katambaala otuyite abajega nedda Bobi Wine wakoze ensobi njagala okimanye nti ne gw'ozadde akukubira engalo n'ozina Bobi Wine wadde oli ku high rank wadde oli superstar oli munene nnyo mu byobufuzi nayikkiriza nti ensobi zikolebwa bantu mu nsonga zino wakoze ensobi era kiba kitegeeza nti Bobi Wine abantu bonna abakwetoolodde bwe babeera nga bakutte akasente bakkirize bakakwate onoosobola otya okugaana abantu abakwetoolodde okukwata sente nga Muganda yazikutte ezavudde mu state house oba Bobi Wine oyagala ogambe bannayuganda mbu tewategedde nti sente ezo zavudde mu state house oyina omulimu gw'omanyi si papa gwakola mu Kampala nti ayina edduuka oba ayina faamu era oyabuuza sente zivaawa nga ne paliamenti mwotuula baateesa ekiteeso kyajja nti si papa bamuwa obuwumbi 5 simanyi akkakkanye amalimu ababbi mu Kampala kitegeeza Bobi Wine obadde okimanyi nti sente ziva mu state house ate era nga naawe kennyini okimanyi Bobi Wine kuba onsinga okutegeera ebyobufuzi kati nti sente ezo zaaweebwayo okubeera nti omusajja sipapa akujjako oba akukkakkanya mu kibuga Kampala naye naawe n'okkiriza sente ezo ne ziyingira mu nsawo yo kati nno wano wenneebaliza omuvubuka gwe bayita sipapa sipapa wadde teyasoma mumwogerera ebigambo bingi tubiraba ku TV simanyi mubbi simanyi kondo simanyi teyasoma wadde tamanyi ya a mugezi bwabeeranga Bobi Wine yalemerwawo bebe cool superstar munne ne baleeta kusaasira n'amulemerawo Bobi Wine bamutaddeko abasajja abasomye ebitabo okubula okubimalayo ne bamulemerawo ne baleeta omusajja atamanyi wadde ya a ye sipapa sipapa amumeze nze mbabuulira amazima sipapa amazeewo Bobi Wine amukozesezza ensobi Bobi Wine bujoze yeewala ekyo nno kye bava bagamba nti ewafiira omuzira tewaba nsiitaano nti omuntu eyatta Gaddafi
kali kavuka kwa miaka 17 na yenga ate yali yetoroddwa bulichika cha kulwanyisa bulichika cha komando chentegeza nti Bobby Wine yetoroddwa abasajja abagezi yetoroddwa la superstar mu kumombo yobufuzi na yakasajja kebaita kasipapa akataasoma kemuita akabbi kemuita kakondo kamu mazeo kamu kozeseze nsobi je baita sema sobi ate Bobby Wine na atajiraba oba familia Bobby Wine ni itajiraba kati nze njagala Bobby Wine akere ku macha atuyimbira oluyimba luli olutalo ngaluwedde tuli yamba ekibaita engule kubanga sente eziganyi okuzimba amalwaliro sente ziremesezza okuzimba amasomero sente ziremesezza okuzimba enguudo sente ziremesezza security sente ziremesezza osasula abasawo sente ziremesezza osasula abasirikale sente ziremesezza osasula abasomesa byonna sente ezo bazikutte baziwadde Bobby Wine nga bayita mu mbaga oba kitegeera embezzlement of funds teyita direct nti nno nkugulirira eyita mu services bwe zityo kye bayita embezzlement of funds yensonga lwaki omuntu wabagenda kwesimbawo naddala nga mukulembeze nga President Museveni ensi ezaakula tezikkiriza birabo byonna omuntu byaleese nti ntwalira President Museveni simanyi muwaddeyo obuwumbi 10 simanyi tebabyagala ensi ezimu kubanga omu bw'ayitamu kitegeeza omuntu oli yamuwa miliyoni 10 ajja kumufevalinga kyentegeeza this was an embezzlement of taxpayers money nga ziyita mu musajja sipapa okukontributinga ku mukolo gwa Bobby Wine era njogera nti omukolo gwa Bobby Wine kuba kyemaani nyanzi teri amumanyi tukirize igwe kyemaani nyanzi wali omumanyi tumutegeeredde ku ki era omukolo guno bannamawulire bagwogerako edimiza yatugwogerako olw'ensonga bbiri kwabaddeko Bobby Wine ate Bobby Wine yakkiriza sente ezavudde mu State House ze ziri zempisa sente zebasoloza ku ono asiika gonja ow'obunyama sente ez'omuwi w'omusolo ze zigenda okuleeta omukazi mu famire ya Bobby Wine ze zigenda okugula keeki gye bagenda okusala ku mbaga ze zigenda okukola mu service provider simanyi okwambala simanyi ebintu byonna ezo sente zivudde mu State House njagala bannayuganda mutegeere nti Bobby Wine ne famire ye ne mikwano gyabwe ne babeera bakontributing ze 90% nga kuliko olukumi oluvudde mu State House I tell you kiba kitegeeza nti State House erina stake ku mbaga eyo era State House si basiru basindise omuntu waabwe sipapa twala akasente kano okatwalire Bobby Wine tumumegge era ne bamumegga kyekiri kye mbagambye nti ewafiira omuzira tewabeerawo nsi etaano bannayuganda abakeera ku makya ne mulya mwe mujja okukitegeera kiba kitegeeza Bobby Wine ekigambo ky'abadde ayogera ku mayinja okumulyamu olukwe bebe kuulu okukwata sente y'omuwi w'omusolo Catherine kusaasira simanyi bamugulidde amamotoka simanyi Ronald Mayinja yagaggawadde simanyi ebintu ntobwe bityo bakusaasira ba DJ Michael simanyi ba Brian White tekikyasoboka takyasobola kwogera statement yeyo kubanga bwana ajogera nabo nga bamukuba bomu nti embaga ya muganda wo yayimirirawo kwani nti ku President Museveni nti embaga ya muganda wo sente ezagikola zaavaawa nti mu State House nti embaga ya muganda wo esente ezazimirizaawo zaava ku ki sente za muyi wa musolo amazima mbagambye Bobby Wine nga bwe yagaana sente zatogikwatako zaali nnyingi amazima gali nti kyamukolera nnyo naye ate ddaba y'obwogaana sente nnyingi ziri emiliyoni bbiri muganda wo n'akulyamu olukwe bw'abeera nga Bobby Wine teyategedde nti sipapa okuva mu State House agenda kujja okontributinga muganda wa Bobby Wine abeera yamuliddemu olukwe era bw'abeera nga Bobby Wine teyategedde nti Abitex
ayimiridde okusente za President Museveni. Abitex ali mu kukola emirimu gya State House oba emirimu gya NRM. Nti agenda kujja ku mbaga. Then the blame is ku muganda wa Bobi Wine, Chairman Nyanzi. Yabeera yatunze Bobi Wine, yabeera yamazeewo slogan ya People Power. Kubanga ekibadde kifudde People Power, ekyamaanyi kiri eki? Nguzi na sente zamiwa wa musolo zebadde evumirira. Ne kati egenda kuvumirira eti enguzi nga baamuwadde enguzi nga bagiyisa mu sipapa okuyimirizaawo omukolo. Ku sente y'omuwi w'omusolo, taxpayers money, sente ezoggwe, omukyala azaalira ku kkubo, eggwe omusomesa atasasulwa, omusawo atasasulwa, omusirikale atasasulwa, simanyi temulina mazzi, eddwaliro temuli ddagala, abaana tebasoma. Sente bazikutte ne baziwa sipapa nazitwala ku mbaga. Oba kitegeera ziyimirizewo omukolo zigule keeki. Ye Bobi Wine baayise mu muganda we bamuwasize omukazi era ne bakkiriza okukwata contribution egenda okuleeta omukyala mu maka. Buli muntu alina kaleesi yabeera akoledde omukolo. Ensonga lwaki bagamba oba ensonga lwaki kiri nti State House oba President Museveni ye yaweerera Dr. Yudaman. Ye yayimirizaawo Dr. Yudaman mpaka kati. Ye yamuzimbira ennyumba, ye yamuwasiza omukazi. Naye tekitegeeza nti President byonna yabikwata lumu. Naye ne bibeera ng'ekozeeko contribution ekitono. Ba Edi Mizaya, nze nsobola okugamba nti nno kakyangamba awo sinywangako wadde ekikumi oba wadde kacupa ka soda okuva mu State House kuba sikafunangako. Naye ate singa mba nga waliwo omuntu ayimiriddewo ku sente za President Museveni, I tell you, najja ku mukolo gwange. Oba Edi Mizaya alwadde ne bankolera contribution. Edi Mizaya yeetaaga kino ne nfuna obuyambi. Aga Katonda mu ggulu, mmanya nti obuyambi obwo buvudde mu State House. Njagala Bannayuganda tubikuka obwongo, tubeereko abantu abagezi, baleme kutufuula abasiru. Chairman Nyanzi wasuddeyo muganda wo. Chairman Nyanzi waliddemu muganda wo olukwe. Bwabeeranga Bobi Wine yabadde takimanyi. Naye ate Bobi Wine njagala okkirize nti wafiira omusajja omuzira tewabeerawo nsi etaala. Better play. Shine on Uganda, shine on my motherland. Darkness is bending me, but nothing I can do. Come on, light on the way. I wanna rise on my motherland. It's my country, all love and all the world, a part of Africa. I feel the weight of Uganda here on my shoulders. Look at the people, they don't care about their life. Look at the children, the leaders of tomorrow, doing what they see on TV. They do pornography. If we could lead them in right way, by the beauty they put there, if we could learn to love each other, we can make a bright day. Praying to God above to guide us in everything. Together we can change Uganda and make it better place. Shine on Uganda, shine on my motherland. Darkness is bending me, but nothing I can do. Come on, light on the way. I wanna rise on my motherland. It's my country, all love and all the world, a part of Africa. People don't have enough of what. People have no medicine. People sleep on the road. People don't go to school. People die from jail. People dying. People dying like flies. People measuring for funds. People cry day and night. People die of hunger. Everybody say hunger, hunger. Oh mothers say hunger. These are Edison. So hunger, even if father said. Shine on Uganda, shine on my motherland. Darkness is bending me, but nothing I can do. Come on, light on.
Zaya, utabani wa Alice na Kakande, Bawarita, Tata Jade, Tata Vilemba, Mugatari Kosino.